Mukama Yesu Kristo mikwano gyaffe mwebale nnyo okufollowinga mwebale ba students ba supporters ba lovers mwenna buli alina kyakola ku lwa Harvest Ministries Mukama abawunya nnyo omukisa bateekamu kisente mukola kyamuwendo kubanga zikola ebintu bingi nnyo mu kifo kino mwebale nnyo mwebale ddala sharers top fans abaluddeko nga muyiga nga musoma ate mu ba students muli bamuwendo nnyo musingako like obeera olina kyoyiga ng'ogenda kusomesa abalala obeerako ng'oli student ng'omanyi osoma manya ofunye byofunye bitereke ng'omanyi nti ogenda kubisomesa abalala bategere ku mazima g'obeera ofunye atuuse sharinga message eno Facebook ku YouTube tuliyonga Gerald Mukuye official Facebook kuliko Gerald Mukuye then tulina WhatsApp groups ziwererako ddala Friends of Pastor Gerald Mukuye WhatsApp groups 7 netubako neya university netubeerako n'ey'abafumbo tubeerako n'ey'abasajja ziwerera ddala WhatsApp groups. So from here obanga obadde ku live ku kalubirizaamu audio oluvannyuma ebeera mu WhatsApp groups eza Friends of Pastor Gerald Mukuye osobola okugendayo after this live n'ogenda n'ofuna audio eyo n'okola notices obulungi nnyo amanya gange nze Mirembe Peace atuuse sharinga bako boyita ku WhatsApp bako bo sharingira invite someone to Facebook ajje tusome ffenna tukyali ku covenant era nga tuli ku Levitic covenant gye tuliko wiiki eno okuva lwe yatandika so nolwekyo lwakoba yaniriza omusumbawo ajje kubanga yamakulu nnyo nalabye muliro gwennyini okuva lwe yatandikiddwa comments bw'oyita mu comments nga tonywedde bulungi n'olubuto luyinza okufuluma however abayiga ate mwe muli bamuwendo nnyo okusinga abakaaya n'obukayanyi ng'ate ebyawandiikibwa bibikuddwa gwe si unasigala ng'ogamba nze omusumba wange yagamba nga toyagala kumanya bayibuli ki kyegambye so abaliko mwebale kuyiga tuli ku Levitic covenant era olunaku olwajjo twabadde tulaba different tithes ezaweebwangayo mu Levitic covenant twasomye ku tithes zabadde 8 ng'omwe muli eya Abraham gye yasookera ddala okuwa Melchizedek then eyokubiri self appreciation type gye wawangayo okwesiima gwe mwennyini like self appreciation obanze nkyogere ntya mu Buganda obutuufu simanyi then eyalinga family type nga mukuŋŋaanamu ne family yo ne mukuŋŋaanya type eyo yali nga mugikuŋŋaanya okumala omwaka mulamba then you go somewhere nga family ne muli ekimu eky'ekkumi ekyo eyali family type oba self appreciation waliwo eya underprivileged yali ekuŋŋaanyizibwa after 3 years ng'eyo bagigabira bakateyamba bamulekwa bannamwandu mukuŋŋaanya type eyo ne mugigabira abantu bwe batyo so twali tulinamu grain offering type oba ekujjako iniquity then nga tulina pledge tithes gyeweeramu obweyani Levitical type then nga waliwo ne type of tithes then ne annual tithes ezo byebimu eby'ekumi eby'emirundi 8 olwaleero tugenda kweyongerayo okutandikirawo bwe twakomera olunaku olwejjo kanyanirize omusumba wange ayegekiti. Hallelujah. Amen. Thank you, Peace.
ababbi bayomba okamala abantu bayomba naye kati oba oyombera ki byawandikibwa ebirungi ebingi byekuwadde bwegamba bugambi kyekyo kisomye mu Kulaani awo nkuwulirize naye oluwombo lwafumikiddwamu ekituli abadde balira kutiisatiisa ng'okumanya kutono oluwombo luyuziddwa tewaba omuntu yenna akulimba oba kangakanga abakulembeze bonna mu nsi yonna survival yaabwe ebeera ku ignorance y'abantu naye abantu lwobabuusa ne bamba bagenda kukola ekituufu in fact batwongera okutegeera ebikwata ku biweebwayo mujja kulaba ng'abafire bakendedde mu kanisa omusiraamu alina ekkanisa ekasubi naye yagikola lwabimu byakumi era oba tomanyi kusolooza akugoba ng'aleeta omusumba omulala omusumba musiraamu yamukozesa akati ebyo byonna tebigenda kugwa mu kyaki mpaka abantu bwe banajjawo omulyo ogw'okulya ebiriga ebitalina kye bimanyi ebigundagundira ku nsozi so mwenna comments ezimu nazirabye endala n'omulala n'agamba sebaddukanya basibe mbongana odduka amakulu nti nange ngenda kusafalinga ng'abalala beŋŋamba oluwombo ndubotodde amazima gokka ge gagenda otutuusa ku bulokovu obwannamaddala teriba kye bayita bulokole ng'amazima agamu gasirikirwa kubanga bino okusoma bayibuli kyaki y'omusumba bw'aba tabikusomeranga asirike oyo busirisi bw'aba takubuuliranga bika bya bimu bya kumi ebiweebwayo bwakiri yandibikubuulidde n'agamba naye bino byebyavaawo kino weekiri oyo yandibadde mugezi nnyo naye bw'aba tabyogerangako ng'okumanya kuno takulina abakebe basikalamu ayige kale bwemba ndi mutono nnyo okumuyigiriza yekweke mu kiyigo awandiike notisi nga teryamulaba aveeyo abagambe thus saith the Lord the Spirit has revealed to me nga bebatera okwekaza naye nga bassebo ne bannyabo okwagala ebintu n'okuyaayaanira amagoba kyekikolo ky'ebibi ebingi abantu bangi ate bino ebintu bibattira bwerere tetulina na gye tubitwala nze nyina ekintu kyenneewuunya buli maka galiko amalaalo buli lunaku abantu baziika naye abantu tebalina lesoni neeki gye bayiga ku kufa nti okufa gasiya yenna olekaawo ebintu byonna byonna tobaako na kimu kyotwala bayibuli eyogera mu ngero kyobugagga bwefunira ebiwawaatiro ne bubuuka kati oba bubuuka tokola kintu kyonna kiyinza kuviiramu ate kubba kiyinza kuviiramu kizibu tokikola olunyiri olwo luli mu ngero lunyuma kulaba obugagga bubuuka bumanya okufuna ebiwawaatiro byabwo ne bweyongerayo oyinza okukola byonna n'otegeka byonna ne weewaana amagezi ne weewaana nga bw'oteteekanyiza abantu naye bwonna bw'omala obikuŋŋaanya obireka ate mu ngeri gy'otagenderedde oyinza n'obutalyako n'ova mu kimotoka ky'ekyebbeeyi n'okivaamu ne bakuserengesa mu ttaka ne bakutwala gy'osindika abapakasi bulijjo ebintu ebyo biruma n'ova mu gantu gonna ag'omuwendo ensibi ebadde ekutendererezaako nti oli wa kitalo era n'omaliriza nga bakuserengesezza gy'otuma abapakasi ne bagamba ekinnuma kwe kubanga basasudde abakuumi bwe bamala okuziika abakuumi ne bakulekayo mu lusu ne baddayo ne bakuuma ku geeti ne oba wabawa advance kinneewuunyisa ekyo era kinnuma motoka ey'ebbeeyi bwentunuulira emotoka y'omugenzi kimotoka kyekyebbeeyi kyabadde avuga
nga kiri awo ngera 23 oba ngera 23 ngera 23 olwokutaano lugambye lutya oneekalirizanga amaaso ku ekyo ekitaliiwo kubanga mazima obugagga bwefunira ebiwawaatiro ng'empungu ebuuka mu bbanga obugagga bwefunira ebiwawaatiro ng'empungu ebuuka mu bbanga so mikwano gyange njagala balabula mwenna nti obugagga buyinza okubuuka kumu ababiri bw'otabuuka bubuuka ate bayibuli egamba obugagga obutali bw'amazima kikolimo n'olwekyo nga tebunagamba bantu nakubakanda kiki kikolimo tulina okusomesa amazima ga bayibuli yonna bayibuli lwejja otunyumira bayibuli lwejja okutambula ebintu ebigenda okutambula mulimu ebintu byetwonganga okusomesa nga tumanyira ebiyinza okubivaamu nga kino eno Levitic Covenant evumya ate ku lulo si bakristaayo be bakuvuma basuuba oba ne bayita mu bakristaayo baabwe onaddala obukyalo obumu obwayononekedde amagezi obutakyasobola kuyiga bayibuli beeyogerako eri mu Timoseewo tibayiga bulijjo naye ne batatuuka mu kutegeera nti abo bwe batyo tebagenda kuluwona mu nnaku ezisembayo naye mikwano gyange ffe tusomesa mulembe oguddako waliwo omulembe ogugenda okuba expire ate era kino nyongero kibagamba omuntu yenna ate agende nankyukakyuka ey'okutegeera amazima Katonda ajja mujjawo waliwo topics eziri expired buli anaabiremerako ajja mujjawo ebibadde mu bbanga ng'okwesibasiba kw'ebyo ebyokwesibasiba ku nsolo ebyokwesibasiba ku bintu bino ku bikolimo bya Malaki ebyo byonna Katonda abajja kujjawo mbabuulira tetusobola kutuuka kutegeera tetugenda kunyumirwa Mwoyo Mutukuvu naye yajja gye tuli ng'amazima agamu tugasirikira ng'olaba bwe kino bw'okyogera tojja kufuna ng'owulira ng'abajja okubula ekyokulya ate ekyo kifuna kyo naye endowooza nfu nze nkigezeza practically abantu nga tubasomesa amazima abantu ne baliyakitinga ku mazima amazima buli bwogasanze tewabaawo naabuulira nnyo abantu okusumulula ensawo zaabwe nabagambye Matayo 2 bwe baatuuka awali Yesu ne basumulula ensawo zaabwe ani yali ababuulidde enjiri nti Yesu bamuwa holiness ekyo kyetakula mu mutima obutukuvu butakula kuwaayo olaba bulabi nga kyetaagisa nga si kwogambye abantu mwe mwenna abali ku mikutu gino muyira amakanisa gamu naye muwulira buwulizi nga kibakakatako oluusi okuwaayo ssente eri harvest tusobole okwongera ogenda nga tubasomesa amazima ga bayibuli after all tusomesa bayibuli ate tetugivunula buvunuzi naye kuliviiringira nyiriri gweze batakusomera bino it is so unfortunate tebiyinza kusomesebwa mu kanisa tebisobola kusomesebwa mu kanisa yonna gwoba wali obiwuliddeko mu kanisa yewamu nkubuulire ye kanisa togivangako gidikoletinge akafaananyi kawo kateeke buli wamu bakolere n'akabonero k'ekkanisa bweti ng'eyogera ekigambo kino ebintu bino obulokozi bwatuuka ekiseera ne bufuuka church business era abaana bangi balina amakanisa naye nga si balokole bangi bali ku business nabagamba bwe twagenda okansolinga ne mukwano gwange Cornerstone tulina oluganda bwe tugenza okansolinga twamuwa mwannyinaffe nga musumba n'amukuba pasita n'akuba pasita netugenda tubaddinganya naye bwe twagenda obubaddinganya omumpembe n'atugamba yambuuza gw'okansolinga abasiraamu ekonzineti kati nno nvaako ayamwe muslim kansolinga nyina gyejja ku muzigiti ku kyaki eri wali n'amaka ge gali awo nemugamba ate kyaki abasiraamu bakola kyaki n'agamba nze omu kubagikoze gwe kitwale nti ndi musiraamu nakola kyaki nga kituufu yali musiraamu era ne ku kisenge kye
omukazi nakatiriza kituufu ayinako ku nyumba akasenge mwasaalira. Kati abantu bangi abali mu bukulembeze nga si balokole. Buli abaana bakatole bajja okuŋŋaana ne sitaani agiramu. Ate abasumba bangi abali ku mukutu guno naye nga beewadde obunyanya obulala. Abamu nga bakozesa simu ndala teekako kirala aleme kulaga nti kwali. Era bw'okwata mesegi zino n'ozitwalira omusumba wo agamba abo bayonooneka, oyo musumba mukuye yayonooneka. Waliwo yagambye gye musumba mukuye ne bishopu yaleka amugobe. Teri muntu asobola kungoba mu kkanisa. However, bishop yaleka mu topics ezimu tetutegeeragana. Bino byenjogera nabyogera nga waali. Nampita kati nze ntambulira mwalaali. Lwaki? Sina nnyo siponsa. Njagala kimu kwegendera mu ggulu nga mbadde nvudde wano naye kugendera mu bulamu obwa naaganaaga. Musumba yampita ku same topic. Nayita n'abaweereza. Abasumba abajulizi we bali bangi. Bali lukiiko nangamba aziremu byenjigiriza. Ogamba otya bwoti. Kakati kino mwe temutyanyi abasigadde ebirala sigenda byogera temuneralikira kuba buli wekwata ku nsonga y'omugenzi ebyamunju tebitwatolwa kyova olaba tujjaga kufa nga tetumanyi kitutta. Tugamba bugambi obudde bubadde butuuse Mukama yaweera yajjawo naye nga waliwo ekitunyaga. Mbabuulire omuzeeyi bamutubyeko bubbi. Musumba banyaze munyage kamwekaze mutya kamwekoze kamwefuula abamwoyo oba mwolina bwe walengera kamuwanewane yamanya era yategeka nategeera ebyo byonna kamubyeyogeze ebyo byonna nkimanyi naye babuulire batubyeko omusumba ne bwoyitawo buyisi olaba nga wanyage bamutubyeko naye bajjanga tutwala bwe batyo mu ngeri etategerekese. Olwaki nga tetumanyi kitutta era tusigale nga tetutegedde nga byakwekasa byakwegira ebyo byonna byonna bwe tutyo bwe tujjanga okufiira mu kibululu. Naye muzeeyi yampita ku topiki 3 ey'ebiweebwayo eya 666 n'ey'amateeka ezi nga tetukwataganye. Era n'ayita n'abasumba abalala kubanga yina gurupu ye y'ab'amaanyi n'agiyita ne tulutuulamu. Naye buli bwe bampanga omukisa bayibo abalulimu baazirimu bangi be bajulizi era bo be bayinza okugala kituufu nalulimu. Kati mwabalala bamansukira eri ebbali nanga akutta ku mafuta nananga olabye nze oyo omwana oyo namugaanirawo lubereberye oyina kuŋŋaana. Lwaki wagaana amazima? Toyagala mazima. Naye zino zitopiki ze nasomesa era natuula n'enzoogera n'ensoma bayibuli yonna. Muzeeyi bwe wasomanga bayibuli ng'agiwa respect era argumenti ye kangibalire ku 0 degree ku nsonga eyo. Yasiriikirira n'abuuza abaliwo mu biera by'emutya nga byonna enyiriri maze okuziwa. Naye nawayitawo ka kaseera n'abaddira n'agamba ffe wano teeka tubakibakiku naye nga concerning with the Bible tewali n'omu yayinza wadde okusonga olunwe lunyiririza ensuula.
era waliwo mukwano gwange omwe yali mu lukiiko n'abuuza naye nga tuzze mu by'okutuuza omusajja n'okulowooza nti asomesezza bubi waliwo ku ffe asobola okukitambuza n'akitambuza bw'atyo ne wabawo akasiriikiriro. Kakati mmwe gabalemye okuwuliriza otegeera obuuke bw'otaabuuke ojja kusigalira. Ku mulundi guno gwokka mbabuulira Katonda ateekateeka gurupu endala egenda okutegeera Bayibuli ekitabo kyayo, egenda okutegeera Bayibuli ng'emanyi buli lunyiriri bw'otagenda kusiriwaza n'akatono. Mwandirabukiddewo mangu ago ne mutandika okuweta olw'ensonga Mukama abateereddewo omusomesa ali between the elders and the younger people. N'awaayo obudde okubasomera nga talina kyabala n'akamu. Mukama amuleese ng'ali between wealth and poverty. Ndi awo wakati nze Mukama ampise mu buweereza muno nga siri mwavu nnyo. Nga biri ebyomuwe bye mwajjanga nga Mukama yanzija mu kutambuza ndeku, Mukama yanzija mu kuleega ngoma, Mukama yanzija nze ate yo sikyabitidde. Nali mu mbeera mbi naye nanyamba nga tannaba kunteeka mu buweereza kutuuka kweŋŋanga naye wanzijiddeyo okujja okusomesa nga waakiri nfuna ekyokulya n'ekyokwambala nga waakiri nsobola okutwala abaana bange ku ssomero nga siina gwe nsabye nga sitya. Era kino kyanyambanga bw'ovanga ku muntu ayeŋŋanga obuweereza bwalimu nga buyina contribution gye bucontributinga ku income ye. Nga buyina contribution. Church has been contributing so much. Naye nga bwemba ndeeta saagala kumanya, nga bwemba nsumuludde Bayibuli saagala kumanya. Kati era ebimu bwe nabaga nsaza layini neekwatirayo Mukama wange ng'abadde agiyimiridde wano, nze sivaayo bawulira akamukoloboza nga mpita. Era kyennyisinze kiri eki mu leadership ya Bishop sigenda kufuna mpita kumbuza ku doctrine. Yekka yabadde n'obuvumu obw'eŋŋanga this radical preacher n'amuyita kamu jangu tutuulemu wayogedde kino omukutu gwo mujje netutuula naye tuvaawo era ebyawani tuba tubisomye nga tewali abyesitaddeko naye mwola okuba tetubabuulira sitaani abagamba kati yeeta yalabye omukulu avuddewo no babali abo ku church bakimanyi. They know who I am and I know who I am. So basibale banyabo bino byetusomesa biri mu Bayibuli. Omusumba bwabivuma muveeko. Is not a pastor, he is not a man of the Bible. He does not belong to the church. Kire ekitali mu mazzi muti ogwafa awabiri emirandira n'amakoola. Church business. Tosobola kweŋŋanga nnyiriri zonna ze tukuwadde n'ebika by'ebimu eby'ekkumi kale yabikuddiremu. Mugambe bugambi nti kale sooka nga tonnabigoba obiddemu n'okubiddamu obuzalizo obutasobola. Ekyo kye bagamba waliwo kye bayita ability ne acceptability. Waliwo abantu bangi abali accepted in church but they don't have ability. Tebalina busobozi. Bayibuli nsoma yiyo twasomesezza ebimu eby'ekkumi ebika 8 nga Bayibuli ejja ebyawula, Bayibuli ejja ebitulaga ne tugamba ne wabaawo ebyaleevi byokka. Leevi yekka ye yawanga priest. Bino ebisigadde tebyabanga ku baprists. Kyokka ate bwe kyatuuka Leevi ne bamuwanyisa. Leevi n'avaawo. Tetukyakulemberwa kika kya Leevi. N'amateeka ag'Abaleevi tegakyafuga kanisa. Ekyo twakisomye mu Bebulani essula y'omusanvu layini okuva ku y'okuna mpaka ku y'ekkumi n'ebbiri. Ku sipiidi obikuleyo
kati ate ekibadde kisigaddewo kiba kimu kubanga bino byonna ebimu ebyekumi twabagambye ekya Ibulayimu bwe mugamba nti muwa kya Ibulayimu Abrahamic tithe Ibulayimu yakiwa omulundi gumu teyayongera ne basigala ng'era boogera Mpebulani ya Pawulo n'amwogerako mbukwololo yakiwa mbu yakiwera n'ab'omuntu mbweze gumu Abrahamic tithes tweyongeddeyo netula osooka obasomere va ku lwakubiri obalabule ku sipiidi mpaka ku l'12 era Ibulayimu bwe yagabira ekitundu eky'ekkumi ekya byonna eky'olubereberye mu kutegeezebwa kabaka wa butuukirivu era ekyokubiri kabaka w'e Salemi ye kabaka ow'emirembe atalina kitaawe atalina nnyina atalina bajjajjaabe atalina lunaku lwe yasookerako newankubadde enkomerero y'obulamu naye eyafaananyizibwa omwana wa Katonda abeera kabona ow'olubeerera ennaku zonna. Kale mulowooza omuntu oyo bwe yali omukulu Ibulayimu jjajja omukulu bwe yawa ekitundu eky'ekkumi ku munyago yamusisinkana omulundi ogwo n'amuwa ekitundu eky'ekkumi ate yamuwa ku munyago full stop nga teri amulagidde naye batwaye mu mulowooze bali ku Kristo. Soma. N'abo ab'omu baana ba Leevi abaaweebwa obwakabona amateeka g'abalagira okusolozanga ebitundu eby'ekkumi mu bantu. N'abo abaaweebwanga ebimu eby'ekkumi amateeka gaali g'abalagira mukwate ekyo ayibindi tusome nga tuwumula namu ti amateeka g'abalagira ate Ibulayimu wajjira gaali tewali mateeka bali amateeka ge g'abalagira okusolozanga ebimu eby'ekkumi ku baganda baabwe. Soma. Be baganda baabwe newankubadde ng'abo bava mu ntumbwe za Ibulayimu naye oyo atabalibwa mu kika kyabwe yataabalibwa mu kika kyabwe yasolooza Ibulayimu n'asabira omukisa nannyini byasuubizibwa. Otyo oyo ataabalibwa mu kika kyabwe yasolooza Ibulayimu yasolooza Ibulayimu ataabalibwa kitegeeza ekimu eky'ekkumi kyetuwa si kyekya Leevi. Tulina kuwa bwe tuba bakuwa tuba tulina kuwa kya Ibulayimu bamusolooza ekimu eky'ekkumi yawa Melkisedeki annyonnyolwanga Kristo. Soma. Naye tekyegaanika n'akatono omuto yasabira omukulu omukisa. Soma. Era mu ekyo abaaweebwa ebitundu eby'ekkumi be bantu abafa naye mu kiri abaaweebwa y'oyo ategeezebwa nga mulamu. Kakati ne batwawulira ne gurupu bbiri ku bafunyi b'ekimu eky'ekkumi waliwo gurupu efa waliwo ne gwe baawa ng'era ye kati mulamu. Bali abakisolozanga Abaleevi bo be baafanga be bantu abafa naye oli ye mulamu. Ebyo byonna bisaana okusimbako amanyi. Soma. Era tuli ku lwa 9 era okwogera bwe kuti ne Leevi aweebwa omusolo yaguweerayo mu Ibulayimu kubanga yali akyali mu ntumbwe za jjajjaawe Melkisedeki bwe yamusisinkana. Kale okutuukirira singa kwaliwo lwa bwakabona obw'Ekileevi kubanga abantu genda mpola. Kale okutuukirira singa kwaliwo mu bwakabona bwa Kileevi tuli ku kimu kya 10 basibule banya. If there was perfection as pastors claim, as leaders claim, singa okutuukirira kwali mu bwakabona bwa Kileevi kitegeeza tekuli otyo kubanga abantu baaweebwa amateeka mu biro byabwo. Kiki ekyetaaza nate kabona ow'okubiri okuyimuka mu ngeri ya Melkisedeki n'atabalirwa mu ngeri ya Alooni? Ako kateeke mu kooti oba okutuukirira kwali mu Baleevi mu ndagaano ya Leevi
Malaki twabasomedde nga Malaki ndagaano ya Leevi. Ne tubasomera Malaki essula esooka layini ey'omukaaga nga bagamba bapriests. Ne tubasomera Malaki essula ey'okubiri layini esooka nga bagamba bino byammwe bakabona. Ne tubasomera Malaki essula ey'okubiri layini ey'okuna n'ey'okutaano nga bagamba ndagaano ya Leevi mugimenye. Malaki essula ey'okusatu layini ey'okusatu ne layini ey'omunaana bagamba bya Leevi. Malaki essula ey'okubiri layini ey'omunaana mumenye endagaano ya Leevi. Ekyo ekitabo kyonna kyali kyogera ku Leevi nga kyogera ku Isirayiri, ekitabo kya Malaki. Kakati bagambye mu kyo mu ndagaano y'Abaleevi si mwe mwali okutuukirira, era singa mwe mwali okutuukirira tewandibaddewo bwetaavu buleetesa kabona ate owookubiri ava ate mu kika ekirala ako gokka. Bino ebyolulimi olwammwe olw'ennansi lwebibalemedde okutegeera abasajja Katonda bo bajja kujja. In a Greek, that word is expansion. Expansion. Ekyo kitegeeza kubonaabona. Bajja bakanganga naye ebintu bino mbikuteereze ku soosi after thorough research. Nga nkozesezza ebitabo mikutu bitabo dictionaries ezimu concordances nzitabula nziwuliriza nsoma I read. Kati ate gwe pastor tolina budde otambula oyiya bantu, tolina budde gakulemye kusoma wano obeeko ebintu byoyize obuliga obaleetera ebintu buyomba buyombi. Oyo agenda okufuna ekikolimu, oyo agenda okufuna ekikolimu ng'okijja mu Bible. Era waliwo bwe twamala discussion y'ebino ebiweebwayo, waliwo Oluganda yaŋŋamba nti mpuliranga ennaku zo naye musumba ezeeyongedde okukendeera kintu ky'okutteko onyeenya Bwakabaka. Ne wabaawo n'omulalire yaŋŋamba mbunkutte ekikolo ky'obulokozi mbukyenjoguumya naye alina ekkanisa. Kakati Katonda yalonda obusajjasajja modulofe obwakulya ku street ajja tukozesa kuba tetulina kintu kyetutya, tetulina kyetulowooza kirala. Byonna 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 kufiirwa. Oluyi lwa Pawulo lwe yagamba kyekirizija ku Kristo, kukubibwa, kulaba nnaku, kusibibwa, kubonaabona, kulumwa njala, kuyita bwerere, kuyigganyizibwa, kukyayibwa. N'agamba tewali. Kakati tukulaze endagaano ye eya Leevi. Bagambye singa yali esobola tebandireeseewo kirala, tewandyetaase kweta kabona omulala. Genda maaso awo w'otandikidde wennyini w'okomye manyi. Kale okutuukirira singa kwaliwo lwabwe akabona ow'ekireevu, kubanga abantu baweebwa amateeka mu biro byabwo, kiki ekyetaaza nate kabona owookubiri okuyimuka mu ngeri ya Melkizedeki n'atabuulirwa mu ngeri ya Alooni? Kubanga obwakabona bwe bwawaanyisibwa era n'amateeka tegalema kuwaanyisibwa. Kadde mwako kubanga obwakabona bwe bwawaanyisibwa era n'amateeka tegalema kuwaanyisibwa. Olw'okuba bwakabona bwawaanyisibwa n'amateeka tegalema kuwaanyisibwa. Ekyo mukikwate, ekyo musumba wekimulema okutegeera. Va mu kanisa ekyo. Ani abagaa nti kati Yesu ali nnyo ku bizimbe? Mukulu oyo abalimu ye mukulu. Obwakabona leero tebubeera nakubeera mu kifo waliwo kabona awo waliwo kabona. Ani abagamba ebyo? Change. If your pastor cannot change him. Choose ofune omulala. Ate Mukama baba yaŋŋamba tasobolanga Katonda nga yatebula abaana be. Si aba yagamba kyekiseera ne Mukama yaŋŋamba agende ng'akendeera mu kkanisa. Kuba aba Mukama yaŋŋambye nga muli bangi naye bingi ebifuloti nze tetemwenenya.
mulose bingi bitatuukirira nga muwoza mukama yakingambye ddala mukama yaŋŋamba waliwo yaŋŋamba mukama nze yannumiriza ti ekimu eky'ekkumi kye nkiwe nali njogera kuyiga naŋŋa nti yaŋŋamba nti nkiwe yiga naziraba emirundi 3 napita namuyita erinnya sijja jjogera katekewo lyange nazinyo ekimu eky'ekkumi kimbeera omusumba yiga namugambirawo tasobola kuba katonda katonda bw'abanga yatandise ebyo atulemye aba mufere kubanga neyiga nze yiga yayogeranga gyendi kubanga mwe mwamulabanga bulabyawo ku mikutu naye ate nze nali mukwano gwe omuntu abamanyi pasita yiga batwalinze ne musumba Sserugo abo be basajja abamanyi era be balina okubaako kye boogera abaye nga tayinza gamba oba ffe twali kumanyiganye era nga musanga nannyonnyola naagalaye kati nyagenda mugenda naye nja kwenenya nga bwetyo wetubeera mu bulwali lwaffe sikyalina kyamugamba kirala kubanga nze omulimu ogwange bwe mala okukulabula ate sinyiikira gwe kukyuka omulimu ogwange guba gwakulabula amazima oba gategedde naye mbu mukama yeyamugamba kati bamukama bangi muwulira bingi kyebaba tebakulimba bw'omusumba yenna bw'alemera ku bino mufere muddukeko nga tumaze okulaga kiriyale bayibo kyegamba awo asome mu butabo bulala asome mawulire bw'olowooza lwaki teriiyo religious leader eyasoma natuka ku doctorate mu Bible ateeka emphasis ku bimu byakulu religious leader sigamba abalokole abo be mulaba be Church of Uganda basoma Bible ne bagijja mu doctorate wadde tebalokoka kubanga obulokozi ate tebuli mu kusoma busomi bwereere buyinako ekintu ekirala ekituyamba mwoyo omutukuvu yatuyamba ate yavaayo tebamubasomesezza kimala gasomako bye basomye naye mukyaki zaabwe golooza omusajja n'asoma ekyo kyonna emyaka n'asoma bayibuli n'abanga tabuuzizza ku nsonga efaanagana bwetyo bo tebaagala kusoma era bajaganya Museveni yabasonyiwa okusoma tebaagala era bayomba nalaba juzi ku mukutu gwa woki nga kuliko abaana bayomba ebyo bye beesomyasomya ebyo beesomyasomya bayibuli egamba olwokuba oganya okutegeera oganya okumanya namye nkuganya mulembe gwakumanya atayagala kumanya ogenda kusigalira nabagaye tubeera kubaamu ne gurupu 2 eddiini y'abalokole n'abalokole bakalizimatic seriously abatambulira mu birabo eby'omwoyo omutukuvu nga bawulira balaba bategeera balizoninga ate ne bayibuli bagimanyi ebyo gurupu egenda okuddako abatagenda kuteekayo mutima eri efeeza oba zaabu abo bayibuli be yalagula abagenda okudduka nga tebasomya nnyiriri abo nga gye bava waako omuliro gye balaga nga bakola bati nga wanyooka omukka nga babuuka buli kasenge konna nga bakutte buli kyakulwanyisa eky'omwoyo nga tolina kyogenda kubagamba so nze bino bwe mba mbisomesa abasumba mwetereze lwaki endiga zijja kubawulira ngaago onnyonnyola ogamba leeta ekimu eky'ekkumi endiga ekuddemu nakiridde olinda ekikolimo endiga ekuwa olunyiriri ekuwa olunyiriri kwegambe Deuteronomy 14:28 mpaka 29 batuulanga ne bakirya batuulanga ne bakirya buli kino kyabanga Deuteronomy 12:5-7 bagambanga abantu bakikuŋŋaanye bakirye era edda kambabuulire nno kano kaaliwo mu reality mba muyosisa edda ng'asomesa nali nsomesa bimu bya 10 akati omuvubuka nampoola olunyiriri
nali sirolabanga era ng'omusolooza w'ebiweebwa ngera omusolooza nga toyinza ddulaba omusolooza tasobola kululaba yalumpa twali mu night prayer konze ebyo baali boogera ku birala ngera ati omusomesa bw'otamala gagaa nti osulewo ekifu kyodduke naye nenzirayo nenkola kukolesaki nendaba ebimu ebyekumi ebyo naye omwana yawanika n'agamba wano mu Deuteronomy 12:5-7 nga batugamba kubirya nze ebyange mbadde mbyeriira akyesolooza n'akiteeka mu guba wantu Samuel sevingiye n'atuuka n'ayita famire ye ne batuula ne bamenya bokisi ne balya ebimu ebyekumi kati ne tumugamba awo wali ekikolimo oba dobba obamu oli mubbi wenenye bwanyaga akati naye nga ebyokwekasa tubijjeewo twagala tutambulire mu bayibuli eno twagala tugitambuliremu njagala omusumba agamba ekyo wakisomye bubi oba kale mugye n'olufilosofu mugambe mu Guriiki ekigambo ekyo kitegeeza kino naye byonna twayiseeyiseeyo eyo kubanga nze ate nazeeyo buto mu kusoma bayibuli nga atasomangako kati ngisomanga alikeo ekirala. So ladies and gentlemen, twayogedde ku biweebwayo bino ebimu ebyekumi bino njagala ate tugende ku ndagaano empya y'ebyogerako ki tumaze okulaba nti amateeka bwe gawaanyisibwa obwakabona bwawaanyisibwa ne buva mu kika kya Leevi ne budda mu kika kya Yuda n'agaanyi n'amateeka tegalema kuwaanyisibwa amateeka gawaanyisibwa kakati abadiventi abawoza ensolo eriwanyisa amateeka era erijjawo n'essaddaaka batukufu abawuliriza ensolo yawanyisa amateeka ensolo nejjawo sabbiiti neteekawo sande bababalade baleeta abogoloboozi maama pasita abalimba amateeka bwe gawanyisibwa obwakabona bwe buwanyisibwa n'amateeka galina okuwanyisibwa amateeka ani yawanyisa amateeka Kristo ye yagawanyisa era bwe yajja mu Bayibuli yonna bawaayo ebiweebwayo ne babireeta eri Mukama waffe Yesu nga tayogedde ku kigambo kimu kya 10 nga takyogeddeeko mwe abalagala types zino ozinyonyoka obulungi mujja kudda mu katandika jjo odiyo ya jjo tetugenda ziddamu naye twalabye ebiweebwayo 8 ebimu ebyekumi just nga birimu categories 8 nga ebimu ebisinga obungi ebimusinga byabamulekwa bannamwandu abayise abaavu naye n'omuleevi bw'aba ali mu nnyumba yo n'akulengera ng'omuwaako tomwerabira ebyo byonna twaze tubiraba twalabye mu Deuteronomy ekyamateeka twalabye ebya Ibulayimu ebibereberye 14:18 mpaka 2 ne tulaba ebya self motivation oba family oba appreciation nga gwe weesiima Deuteronomy oba ekyamateeka 14:22 mpaka 27 ng'ogaane tulinye nnyo mujje tweweemu ne mukuŋŋaanya ne mulyako kimu kya 10 ebyo nno nga Katonda abibayamba n'okuseevinga inkamuzi zaabwe naye ku luno omuleevi nga bino tebibakwatako babawaako buwi si bya Leevi ne tulaba ekimu ekye-10 ekyokusatu ekiri under personal stewardship nga gwe kitereka naye oluvannyuma lw'emyaka 3 n'okisumulula nga owaako Abaleevi abaavu n'abali under privileged abatalina mukisa gwa kufuna tebavunye baabasiba baakola bati n'abayise ebyo nno nga biri mu Deuteronomy 14:28-29 ebyo bimu bya 10 ne wabaawo n'ekimu ekye-10 eky'obujja ekyo nno wakiwanga ng'obadde owayiriza mukazi wo ng'omwayiriza obwenzi
ekizulibwa ate yayenda wakwatanga ekimu eky'ekkumi n'okiwaayo ekyo nakyo kimu kya kkumi so towulira kimu kya kkumi buli kimu n'ojugumira bannange ekimu eky'ekkumi nabagambye mathematically 1/10 is a fraction of a whole era nange omwenda gwe basigazizza nabwo guliko over 10 9/10 ate n'ebino ebirala byonna kwe batodde nyinza n'okuwaako omulabu ne muwaako 1/10 kati totya nti kiri mysterious nnyo nti bannange it is a second one, it is a holy tithe nti tebakikwatako mama omwana kutukekaawo omwana ayokya oyina ekimu eky'ekkumi kikyali mu nsawo zo ekimu eky'ekkumi ezo fractions kyovalana bino abifudde bya jjenjeero naye oba wayiriza mukazi wo n'obaayo kimu kya kkumi ne tulaba ne wabayo ekimu eky'ekkumi ekyali pledged nga oli akoze pledge ye awo tithe nze abagamba mpa ekimu eky'ekkumi I give it ate sikiwa lumu nze mpa ekimu eky'ekkumi mu kyaki as a pledge nasalawo olw'okuba njagayaala okuwanga Katonda olw'okuba nyiza okwewugudisizaawo nesiwaaleyo ddala okwekanga zonna zimpeddeko okwekanga zonna nziridde neneeteekako ko ekkomo nga nze sirunyiriri lwonna lundagira naye nga nzi kati mu free will giving neŋŋamba kampengayo 1/10 sente zange nziwe Katonda naye ate waliwo ebiseera Mukama lwampa omukisa nnyo kati ekyokulabirako wiiki ewedde n'eno abantu bampeereza engoye waziraba abantu bampeereza engoye omuntu nakuweereza essuuti omuntu nakuweereza sente kati awo siwa na kimu kya kkumi ntwala sente nyingi nempaayo in appreciation nga ne siizala kwogera kimu kya kkumi nga bwe mba mbaze kimu kya kkumi Katonda mba mulimu advance mba nasasula omwazi mu advance so kyendagala bino byonna lwaki mbisomesezza kubanga mulimu waliwo eyaŋŋambye ku ssimu omanyi bw'oba ogenda okusomesa ekintu osooka n'omanya what is the objective wemala okumanya objective n'omanya how am I going to pack it koze ababbi baagala olusosoofo kakati nga nzikiriza kakati nagamba ffe mu busomesa bwe simanyi bye wasoma naye ffe mu busomesa tusooka kukola lesson plan ne mubuuza omusomesa bukomye ku grade ki nagamba nze n'omusomesa wa primary ndi wa grade 3 ne mugamba maze ku mikutu gyange ebbanga ki ku Sydney mwana yeyandeese naye nga ndi pastor naye ffe mu busomesa tubeera n'objectives ne mugamba muzeeyi obusomesa musomye nze ne mutuusa ku university oba primary nembeera edi master for 15 years nze nsomesa oyinza n'okusomesa buli lunaku nze nensomesa ennaku 4 abaana bange ne basinga ababo nga buli lunaku osomesa nsomesa ate enjiiya okuyiiya abaana bange nembaawulamu nemmanya nti ono tasobola nyina bw'onsanga mu kirasi oyinza n'okupesa nsosola onsanga nyinabe nga egwekolako enamba 2 nga mbadde enamba 30 wekolako 2 mutuule wano abe 2 mwe muli bataano mwe mugenda kukola enamba 15 mweteeka mulina zimalayo mwe layini eno mulina okumalayo 30 numbers abasosola lwaki bali obawadde 2 nyina ensonga naye era bamalira kumu categorization mukuye agikola mu kirasi ze
bembadde ebbiri bamalira ku mwakola bwakuutiisa atolina kuutiisa ate akola alinda bali bamale akola apuluvu ku namba ze. So ebintu bino basebole bajjabo jangu mpola bino bye nabagamba si byamalala ebintu ebimu byamala okuleeta wano ku mukutu nabagamba ndi hampu nene tomala gafuka ojja kwekoona ku mutwe boneti. So objectives nze nnyina za Katonda eyaleeta bayibuli. Siina objectives za kugamba nti abantu ekiboonoone abantu we banaalekerayo okuwaayo kubanga emisango era gye natuulangamu gifaanana bwe giti nti bwe mbyogera ebiweebwayo bikendeera bakyaki gye emisango gye natuulangamu naye bikendeera nga nkusomesezza bayibuli yeba ebikendeezezza. Kwata olunyiriro lumu lusomese mu ngeri endala bw'oba tolinaawo ngeri endala shata nfa ku bigambo lya sente zo. Mukama tewali muntu yenna Katonda buli omu amuwa abantu abatalabuka sigala ng'oli ez'abatalabuka. Waliwo omusajja omu baali bamuyita ez'abeebafu yerinnya yendya z'abeebafu. Twagambye waliwo ekiweebwayo ekiri pledged tithes nga kiweebwayo 1/10 naye nga gwe weeyama nabagereza neyama okuwanga divine ekimu ekyaki ekyekumi ku musaala gwange gwefuna ku ssomero kale bwe baggalawo ne mugaba baggaddewo amasomero kati tamanja alina okusaba ennyo bagulewo amasomero ate mwafuna ekimu ekyekumi kubanga kyali specific. Nyina n'abantu abalala b'empa ate kuzifiseewo nyina ekimu ekyekumi nyina mwenkigaba nyina bwentyo mbikolera mu tithes mbitambuliza mu tithes. Mulimu ne benatandiseeko wano naye nga mbatambuliza mu tithes. Kakati kitambuza bwentyo kusente sembafunye nsobola okitematema bulamu bwange kwegakireme kwesibaako nnyo kwega calculation ng'ebyenfuna birina arrangement gye bigwamu. Kati eyo pledged tithes Yakobo yakyeyama lubereberye 28 20 mpaka ku 22 ne tulaba the chosen place kye baaliranga mu kifo ekironde ekya families groups zaabwe baakiriiranga mu kifo ekyeroboze Katonda nga yakyeroboza nga yakisazeewo for families mu Deuteronomy 12:5-7 ne tulabawo ekirala eky'Abaleevi Levitico. Kati kino eky'Abaleevi kyekyomusanvu eky'Abaleevi kwe kwavanga n'eky'Abapriests priestly tithes. Kakati eky'Abaleevi ne tukiraba mu kubala Numbers 18:26 kyeky'Abaleevi 18:21 oba va ku 20 mpaka ku 24. Then eky'Abapriests ate kyavanga ku tithe of tithes bajjangako ekimu ekyekumi ku bimu ebyekumi eby'Abaleevi ne bawa bapriests. Endagaano empya eyogera ku kimu ekyekumi. Bwe bituuka ku kimu ekyekumi Yesu tayimirirangako wantu walala wonna n'ayogera nti muwe nga ekimu ekyekumi nti era buli ataakiwenga ojja kuba olya musango. Naye bwe yali ayogera n'Abayisirayiri Abasaddukaayo Abaleevi Abafalisaayo bwe yali ayogera nabo mu Matayo 23:23 yagamba bw'ati mu Matayo 23:23 ate mujjukire okuwaayo Matayo kwajjanga mwekuli bakwogerako mu ngeri ez'enjawulo. Matayo 23:23 ziribasanga mmwe abawandiisi n'Abafalisaayo, zigenda kubasanga mmwe abawandiisi n'Abafalisaayo, bannanfuusi
kubanga muwa ekitundu eky'ekkumi ekya Nabbugira ne Aneta ne Kumino. Muwa ekitundu ekimu eky'ekkumi. Pozinga waawo oluyira otugenda tukutulamu emirundi ebiri. Muwa ekimu eky'ekkumi. Muli perfect mu kuwa ekimu eky'ekkumi. Ekya Aneta, ekya Nabbugira ne Kumino. Kakati nno, message Bible ndowooza yegamba, you tithe even on minor things. You tithe even on small things. Bakolanga batya nga bwe baba baleesa omuwemba, endebe y'omuwemba, nga babala empeke. Empeke y'omuwemba. Buli empeke 10. To 10. Ngemwagijjako ng'agisuula wali. To. Abasajja nga babala ekimu eky'ekkumi. Buno obuntu bwe bagaye mint, cumin, Aneta. Obuntu obusatu. Mu Lusungu simanyi babuyita brill. Mint, cumin. Of your spices, mint, dill and cumin. Mint, dill and cumin. Kubu spices. Obwopeke obutini. Empeke za kasooli ng'akungudde ensawo. Abalemu kwenu. Abala 10. Najjako empeke emu n'agisuula wali. Ey'ekkumi. N'addamu n'abalala 10. Najjako empeke emu n'agisuula wali. Ne bakola ogwo. Oguba muwemba amala y'ensa. Kati era tebabirimanga. Tebalimanga muwemba. Kasooli tabalika. Naye ng'okwegendereza okwo konna ate we batuuka wano bannanfuusi kyekiri oli kyagambye ti singa endagaano eri ey'ekireevi ey'okuwanga ebimu eby'ekkumi perfectly singa yali etukusa ng'esobola otulongoosa tebandireese eno naye ekireetisezza eno waliwo ebitali birongoofu abayise bannanfuusi baki abawandiisi bafalisaayo bannanfuusi ng'ate bawa ekimu eky'ekkumi ku buntu obutono omuntu awa ekimu eky'ekkumi perfectly bw'atyo ate abeera atya munnanfuusi ate omugambo gyati ziri kusanga n'osooka omwogerako ate ekintu ekirungi ebituli by'eggulu ng'ate wano birina kuggula olw'ekimu eky'ekkumi ng'olina kubulwa bw'oteeka n'agamba busiiri basanga bwe bannanfuusi muwa bulungi ebimu eby'ekkumi naye ne mulekayo ebigambo ebikulu eby'amateeka. Supposinga bana ebayibuli togisomanga oba palabupaazi wepaazapaaza weekyamusa that is profane fire omuliro gw'omuzizo. Muwa ebimu eby'ekkumi ku Aneta ne Nabbugira ne Kumino ne mulekayo ebintu ebikulu ako kakwate mulekayo ebikulu ekyo kyokka kiba kimaze okugamba nti ekyo si kyekikulu. Oli bw'agamba nti muleseeyo abantu abakulu muzze na bano ne mulekayo abantu abakulu baba bamaze okugamba nti bano baki bato. Ekyo kyokka mukirowooze tetusoma nga tupaala. Muwa ebimu eby'ekkumi ne mulekayo ebintu ebikulu eby'omu mateeka. Bano yali ayogerako baali b'amateeka gali agaawanyisibwa ne batamanya nti gaawanyisibwa naye ne mu go mwalimu ebintu ebikulu bye balekayo. Yali ayogera n'Abaleevi gurupu ezo nga balina bye bakola naye ate ne bajjamu mu mateeka ebikulu ne babisuula ettale ne baddira ebitali bikulu ne babyoleka eri abantu. Kati ebikulu n'abibagamba obutalyanga nsonga n'ekisa n'okukkirizanga. Ebyo bye bisinga obukulu. Justice, mercy and faith. Era bye byabulawo. Era Yesu abireeta. He came as a teacher of justice. And he died on the course of establishing justice. Yajjaga omusomesa obwenkanya. Bayibuli y'Oluganda ekuyita kulya nsonga.
naye olwokuba ensonga nnyingi nnyo. Bible y'oluzungu egamba, but you have neglected the more important matters of the law, justice, mercy, and faithfulness. Very good. The most important aspects. Byebisinga obukulu. Amateeka ge baagala okutambuliramu ate baggyemu era ebikulu ne babireka ne balekayo ebitali bikulu. Yesu Kristo olwo ayogera ku kimu kya 10 ekibuuzo akiwanise oba kinafuye si kyekikulu. Naye nga bo abaali batambulira mu mateeka ayina kapaati kabagamba wansi saagala kalekayo bajja kukamukumbuukira toyina kawaleseeyo oyina kawaleseeyo mu Matayo 23 ng'amaze justice and mercy and faith n'okukkirizanga naye bino kyabagwanira okubikola era nabiri obutabirekayo. Ate n'entensi kyayogerako kino kyabagwanira mwalina na bino bikolera kubiri nabiri obutabirekayo. Ayogera ne gurupu ndala eyali ekwata amateeka ajjuza amateeka gaabwe byonna babituukiriza. Kakati olwo tukole tutya? Ekibuuzo kinene kiri awo. Kati musumba tukole tutya? Bwemba ekimu eky'ekkumi mba nyonoonye neva oba tuyonoonye naye teri ayina kikusolooza ekya puresha nga bwakipakirako ebikolebwa. Okuwa ekimu eky'ekkumi kwenkanankana n'okuwaayo ekiweebwayo ekirala kyonna. Era okwawula ebibbo oyiye nakatemba n'okwawula abawi abakimu eky'ekkumi n'okubatinkizisa n'okulaga nti bali abawadde ekimu eky'ekkumi be bamaanyi n'okubalaga. Kakati kiki kyenjagala oba manya kyensomesa nsomesa nti we give to the church. Bayibuli egala tojjanga mu maaso ga Mukama nga kosa. Bayibuli etugamba toberanga na kirowoozo kikodo eri muganda wo. Bayibuli etulagira okuwaayo. Yesu tumulabe Matayo 5:2 ng'aweesaayo. Matayo 5 yatudemonstratingira obulokole bwe. Si buwanvu, si bwakupakira kuyiyayiya, si bwakutetenkanya. Matayo 5:2 agamba kubanga mbagamba nti obutuukirivu bwammwe bwe butasingenga obutuukirivu bw'abawandiisi n'abafalisaayo temuliyingira n'akatono mu bwakabaka obw'omugulu. Kakati kino ekyaffe tujjira ku level ndala. Obutuukirivu obwaffe bulina kuba waggulu nga businga eby'ekifalisaayo nga tetuli ku byabannanfuusi n'abawandiisi. N'atugamba atya ti omuntu yenna kubanga olwabirimu olumu mwawulira ab'edda bwe bagambibwa nti tottanga naye omuntu bw'anattanga anazzanga omusango. Naye nange mbagamba nti buli muntu asunguwalira muganda we alizza omusango. Naye anaagambanga muganda we nti lakka asaanidde okutwalibwa mu lukiiko. Naye anaagamba nti musirusiru asaanidde okusuulibwa mu geyeena n'omuliro. Kale bw'obanga oleese saddaaka yo ku kyoto. Olwo mbadde njagala 23 Kale bw'obanga oleese saddaaka yo ku kyoto. Buli wojjagala saddaaka ku kyoto. Bw'oyimeyo n'omala ojjukira nga muganda wo akuliko ekigambo. Lekawo saddaaka yo mu maaso g'ekyoto oddeyo osooka omala okutabagana ne muganda wo olyoke okomewo weeyo saddaaka yo. Yagalananga mangu n'oyo akwawaabira ng'okyali naye mu kkubo. Akwawaabira alemenga okukutwala eri Katikkiro. Ne bolekera kakati okuwaayo ng'olina ebintu ku mutima olina gw'owalana olina effujjo Kristo tebikyamulya. Ate bwe Baleevi teeka ne bwe wabanga mu byotya ng'olina okuleeta
olunyiriri olw'embadde njagala Yesu ng'ayimiridde ku kibbo nga bawaayo ekibbo eki ne baleeta namwandu n'akutulepeesa. Namwandu bw'akutulepeesa n'alisuulamu Yesu n'agamba ono awaddeyo nnyo kubanga ekyo kyabadde alina. Lwaki teragamba ow'ekimu eky'ekkumi gy'aba awaddeyo ennyo. Lunyiri olwo lukeberekebera awo lukebere nga namwandu yawaddeyo nnyo kubanga okuwaayo kw'endagaano empya wadde mwabasoma temanyina kyenkola kati temanyi kino kyenkola ate kyekisinga ani Luka 12:41 Luka 12:41 Mark 12:41 Okay, Mark 12:41 N'atuula okwolekera eggwanika n'alaba ebibiina bwe bisuula effeeza mu ggwanika bangi abaali abagagga abasuulamu ebingi. Awo namwandu omu omwavu n'ajja n'asuulamu ebitundu bibiri ye kodulante. Soma Luganda bwe bigana ng'odda mu Luzungu oba Bayibuli yekyusa kodulante. N'ayita abayigiriza be n'abagamba nti mazima mbagamba nti namwandu ono omwavu asuddemu bingi okusinga bonna abasuula mu ggwanika. Nayongereyo kubanga bonna basuddemu ku bibafikkiridde naye oyo mu kwetaaga kwe asuddemu byonna byali nabyo bwe bulamu bwe bwonna. Naye oyo asuddemu byalina byonna bwe bulamu bwe bwonna. Kakati okuwayo kw'endagaano empya oyo otumuze mu fraction. Asudde mu fraction ki? 10/10. Mbale ngenda genda gye wasomera batugize ku balance. Ono asuddemu kyonna awaddeyo kyalina mu ndagaano empya bwe tugenda bikola Batume essuula 10 Katonda atta. Abatume bikola Batume essuula ey'okutaano layini okuva ku esooka ey'okubiri n'ey'okusatu. Naye omuntu erinnya lye Ananiya ne Safira mukazi we n'atunda ebibye ne yeeterekerako omuwendo. Mukazi we naye ng'amanyi n'aleetako kitundu butundu n'ateeka ku bigere by'abatume. Naye Peetero n'agamba nti Ananiya, Setaani akujjulizza ki omutima gwo okulimba Omwoyo Omutukuvu ne weeterekerako ku muwendo gw'ennimiro? Bwe yali eyo teyaliyo, era bwe yamala okutundibwa teyali mu buyinza bwo? Kiki ekikuteesezza mu mutima okukola bw'oti? Tolimbye bantu naye Katonda. Ananiya bwe yawulira ebigambo ebyo n'agwa n'atondoka n'afa. Kakati tetulabye muntu yenna mu Bayibuli Katonda gwasse olw'ekigo ekyekkumi naye asse Ananiya amutidde ki? Kweyama n'otatuukiriza. Obweyamo mu mulembe guno gwaffe bwa bulabe n'okusinga bino bye musomera mu Malaki. Bw'oba weeyama mu mutima gwo nti ogenda kuwanga ekimu eky'ekkumi, obwo bweyama kituukirize. Obweyamo buttisa era tugenda kubalaga obweyamo kintu ekikisiza ddala. Waliwo oluyitiro balubyeno kuviira ddala no mu ndagaano enkadde ndowooza mu kyamateeka 10 mu kyamateeka 10 obweyamo buttira ddala bwo tebusibangamu era tebubeera nka advance tebuliko kyobudde mu ndagaano ki Eva essula ey'ekkumi ekyamateeka buga nti kasita weeyama
ekintu kyonna neba sula yasatu esula kubala asatu kubala esula 3 va ku lusooka. Musa n'agamba emitwe gy'ebika by'abaana ba Isirayiri nti kino kye kigambo Mukama kyalagidde. Omusajja bw'aneeyamanga obweyamo eri Mukama oba bw'anaalayiranga ekirayiro okulagaanya obulamu bwe n'endagaano, tavumisanga kigambo kye, anaakolanga byonna bwe biri ebifuluma mu kamwa ke. Era omukazi bw'aneeyamanga obweyamo eri Mukama ne yeeragaanya n'endagaano ng'ali mu nnyumba ya kitaawe mu buto bwe, kitaawe n'awulira obweyamo bwe n'endagaano gy'alagaanyizza obulamu bwe, kitaawe n'amusirikirira, kale obweyamo bwe bwonna bunaanyweranga na buli ndagaano. Kati n'omwana omuto nga yeeyamye bwe yeeyamanga omuzadde n'atakimenyawo ng'omwana yeeyamye mu kyaki, taata n'asirika busirisi aba alina okusasula. Taata nga yasasula? Victor yeyamako emitwalo 10 nga tamanyina bwe gyenkana. N'awanika kati abasumba agolede bamaze dda abantu tebawanika. Victor alaga mitwalo 10 yali awo muto mitwalo 10 k'omusumba gyeya 10 wandiika ye Victor mukuye omuto wandiika 10 naye netya okuswala nenziwaayo kanayewe olwokuba naliwo nesikimenyawo nayina ziwaayo kati ate juzi ngenda okulya simu eva naluvule ti abaana bo wano beeyama buli omu ekuwangayo emitwalo 10 buli oba ki kusakuzi oba conference omwali mweyamyezaki The great warning. Kaya n'ensonga ensiriikirira ne mugamba kabezeeyama bati bwe bakuwulira gye bakola ngenda okuwulira anemeddeko sekulitala anemeddeko musumba tutambulire mu butukuvu abaana beeyama wano ne tuwandiika bajjayo kandi ne tuziwandiikako ne mugamba terina najoyinza bafunaana twerira bisaze namugwe genda mu kitabo ekyo osazeemu bwoti saaliwo nga beeyama maama wabwe teyaliwo nga beeyama ate nga mukimanyi tebakola kakati ate namwe mugenda maaso n'okuwandiika kakati abaana newodda mu mateeka bali biro 18 tebakola ogenda okubuuza bana abato sente weeyamye ngaogenda zijjawo amanyo gange gatabise okunyenya agenda ganguza kakati owandiika ti beeyamye obweyamo obwo nabuganda kuba asaaliwo kati omwana n'omukazi kati omukazi bwe yeeyamanga bwona osoba essuula eyo eyasatu ba naasirika obanga n'abakazi oluusi bakyamuka nga muli mu nkuŋŋaana naakuswaza baana kukwatako sena mwami wange tujja kuwaayo kadde 9 sikyo ddayi nakuleetera ne i5 nombeera ojja kutwala otakiddamuwera bisakamera akati nemugenda muyomba mu kkubo milioni 9 nakunyonyodde ebizibu etulimu abaana balina okuddayo kubasobera okuwoyame milioni 9 sente tugenda zijja wajja ziswabwala kakati ekyo kinene kati kakubire musumba mugamba oli mukunyombesa bireke nno kale kakati n'oguma n'otoba kakati ne bateekawo enkola nga n'abakazi bwe yeeyama bba n'asirika saakusasula naye bwe weeyamanga omwami n'awanika n'agaa tetujja zisobola tujja kusobola milioni 2 tekinywera omukazi kyaba yeeyamye
era tekyanyweranga. Kaakati ekiweebwayo ekikulu ennyo ekkanisa kyebuusizza ate amaaso nga n'okutta kitta mu ndagaano empya bakiyita pledge. Kweyama kupulejinga. Kyova olaba Abayisirayiri baawanga ekitiibwa ekintu kye bayita pledge. Yefusa n'atuuka okweyama nti bwe kintu ekinaasooka okunsala mu maaso ngenda kukisala Mukama olw'okumpa obuwanguzi. Abaali awo Galo yasooka ddaali n'agamba onzise maama kakazi kattu bakajjako omutwe gwavaako. Kati mu byenkadde byonna ekintu Bayibuli kiringa eyasimba ekkanisa y'abatume yasimba entiisa ku kintu kye bayita pledge. N'okusinga ebintu byonna tewaliwo mutume yenna eyasomesa tithes, tewaliwo mutume yenna. Kyokka ngenda kusomesa ng'abatume basomesa okugaba. Pawulo n'asomesa okugaba n'atakijjaako mu kamwa nti 1/10. Lwaki? Nga tikiyinza kubamala nakubamala. Naye ng'ate abaawangayo nga bawaayo mega okusinga tithe. Beeyamanga bibanja naga mpaddeyo ekibanja ky'egi, mpaddeyo ennyumba yange, mpaddeyo kino. Kwe kuwaayo. Kati olunaku lw'enkya ngenda kusomesa kuwaayo. Ngenda kusomesa kuwaayo emu 10 mu ndagaano empya. Bayibuli tuwulira babyogera against kumpi Mateyo 23 abinafuyiza. Ate tugenda okulaba zeemo binafuya nga waliwo abaali basaba mu yeekaalu 2. Abafalisaayo omu n'agamba nze mpa ekimu eky'ekkumi. Nsiiba n'okusiiba emirundi 2. Baasiibanga ku Tuesday ne ku Friday ne ku Thursday. Naganze mbikola naye omu n'ayifukamira sayidi eri n'asaba n'agamba taata nze byonna ebyo siwa naye ensaasiraanyi n'ebibi. Yesu n'agamba era oli ye yasinga ng'asinga ono abadde yeewoyogerako bwawa ebimu 10. Ekyo kikulu nnyo, kikulu nnyo. Kati olunaku lw'enkya ngenda kusimbira nti buli mukristaayo kimukakatako okuwaayo mu kanisa, kimukakatako okuwaayo eri Katonda nga tusimba nyiriri. Naye kuwaayo ki? Ayagala oyo agaba n'essanyu. Ayagala oyo agaba n'essanyu. Bayibuli esimba kugaba. Endagaano empya esimba kugaba. Pawulo yasimba kugaba. Mugabe mu yeekaalu, mugabe mu kanisa manya, mugabire abakristaayo, mugabire abantu abali obubi, mugabire abantu, mugabire abalina ennaku, mugabire abayise, mugabire. Tugenda okulaba ku lunaku lw'omusango nga boogera ekigendo tuyingiza. Nali bwereere ne munyambaza, nali n'ennaku, nali mukomera ne mujja ne mundaba, nali mu ddwaliro ne munnambula, nali n'enjala ne mumpa ekyokulya, nali n'ennyonta ne mumpa ekyokunywa. Muyingire mu Bwakabaka. Twakulaba ddi? Waliwo liwawa omwavu, waliwo liwawa aliwa, waliwo liwawa bwati, waliwo liwawa. N'atuuka n'agamba ate nabano mubawe empeera, ng'ababuulizi b'enjiri baweebwa empeera. Ebyo nabyo tugenda biraba enkeera ng'ababuulira enjiri baweebwa empeera. Abagagga babakubiriza tulabe endagaano empya ekubiriza abagagga. Wandiikira abagagga ne batabagamba muwe ebimu 10 naye ne babagamba mugabenga, mwewanikire ku mawanika enkuyaga gye zitagenda kutuuka. Omwana najja n'agamba nkole ntya okukugoberera, nkole ntya okuba omutukuvu. N'amugamba genda otunde by'oli nabyo. Ku by'okuwaayo byonna Yesu naye gino walinga ekigambo 1/10 okubala yali akulemeddwa. Maafi yali Yesu takola maafi. N'alemwa 1/10 gyogera. Pawulo n'asomesa okuwaayo n'alemwa gyogera.
aweeva nkiddamu abawa ekimu eky'ekkumi muwa mu kanisa era Mukama abawa omukisa. Why? You offer to God. You offer to God. Simple. Wasalawo offering eri Katonda n'owangayo ebimu eby'ekkumi. Mweyengeri. Naye waliwo omulala nga ku lukuŋŋaana nga otera okuba n'omuntu w'omunda conference awaayo nte. Nga ye bwatu bwe yasalawo ekikola. Waliwo omuntu omulala okimanyi waliwo omuntu atuwa $5,000 ziyambe ku network buli mwezi. Kati gwe ng'omulemerako ate ekimu ekya-10 Katonda basumba mwe Katonda ali kuvumbika ejjinja eryokya mu kamwa. Omuntu awadde akoze buli kintu kyonna. Waliwo gwe basigamu emmotoka n'amubuuza bagiguze mmeka. Baagigulira omusumba. Musumba n'amubuuza yagimugulidde bagiguze ssente mmeka. Yali yagiguze $1,18,000 kapya. Musumba yali talina mmotoka n'amugamba mmala okusabira emmotoka njagala ekimu eky'ekkumi wali ekyaguze emmotoka eno tumaleyo ennono. Tumaleyo ennono. Netunuulira omusumba Bokooti obwabagomba yennaye bakugulidde emmotoka. Omusumba omwana awaddeyo oliawo omukazi akazako omusajja. Musumba nabyo tujja kunoonya. Sayagadde esooka ekyo ekinene. Musumba natunze na gundi yange n'ambuulira bye yatunze nga ye bambi tavugana mmotoka. N'agamba genda oyigga ekimu kya-10 omaleyo omukisa. Beekaza olwenange oba munywanki. Omusajja bwe twalitambula n'agaana ye abasumbamu abaki. Oŋŋamba otya nti siwadde Mukama okugulira muddu w'emmotoka akitambulireko. Oŋŋamba otya ng'olemedde ku kimu ekya-10. Nze basangula kula mwaka mitwe. Emitwe gyammwe ngijjamu ku looti ate muyooma. Njijjamu ku looti akasayi kakwata. Bakuwadde 10 ate obanja kimu kya-10 oliko ki? Enkuwayo kwendagaana empya kunene nnyo kusava kusinga okwendagaana enkadde. Tubadde twogera ku Levitic Covenant naye nga tujja kumalirayo ddala olunaku lw'enkya olwokuna twogere ku kuwaayo mu kanisa okw'amazima. Tewali kibawuza biddo oyo yenna katemba kubanga nze mbadde ntunula nnyo. Nze ndi muntu aketta alaba buli kintu kyonna. Ndi muntu aketta ne mu societies mmanya era wemba mu kampani y'emu nga mwekola manya ne ssente ze balina ku akawunti. Ndi muntu aketta mba netegereza mu buli nsonga yonna. Naye nalaba nga ba ushers nga natuukaga gye babalira ssente nga zonna bagiyaawo. Ebiba wali bibadde byawule. Batuuka ne bagatta obakyamuziza omugatta zaaki mwezigattira ki ku akawunti. So ebyo byonna twagamba malyansimbi okufulumya ebbaasi ezakkala ng'ez'ekimu ekya-10 z'emmyufu ez'okutambuza mu bantu ayagala egundi ebbaasa biki ebyo byonna twabizuula nga si byamazima si bya ddala. Endagaano y'Ekireevi ye yali etambula nabyo, yali etambula n'ekimu ekya-10. Endagaano empya yakugaba you give. Buli omu abenga n'ekyokugaba. Bayibuli egamba eyabbanga alekeraawo okubba. Naye buli omu abenga n'ekyaki n'ekyokugaba. Munyiikire mu kugaba, munyiikire mu kuwaayo, munyiikire mu kusapootinga ababuulizi, munyiikire mu kuwa olwendo lw'amazzi ababuulizi b'enjiri, munyiikire okuwaayo in any proportion, in any fraction. Munyiikire. Bantu bawaayo 3 bya 10, bantu bawaayo 5 bya 10, naye gwe n'odda n'omuzza ka fraction kali. Baana bakola Ebwarabu
n'akwata omusaala gwe gumpi n'aguwayo gwonna kwe n'omugamba ate ekimu eky'ekkumi. So eyo ndagaano ya Kireevi tujja kukoonako ne kutonotono obulala ng'ekibereberye nkya tulabe nakyo tubuuze muberyaberya biki oziza okuba ekibereberye ate n'oba n'ekimu eky'ekkumi kisoboka bw'otoolako kibereberye ne kiweze. Anti ekibereberye oba okiwadde ate ekimu eky'ekkumi oba ogenda kijja. Anti kati ate kyamuziza oba olidde ekikulimu ng'ate owadde anti byebyo kekavyo ke tulina byolabena bigenze mu kanisa. Ndowooza ekiddako ojjako olina okusomesa abasumba okubaagazisa okusoma. Bakutta mwoyo nga waali mwoyo ye tica mwoyo yabasomesa bo tubanyiriza. Nze kyaki bwezityo ezogera bwezityo naziwaayo emyaka okuva kati naziwaayo emyaka 5 nezimaze okulashinga bwe nga batandise kuyiiya nga kaweddemu. Banna abajja babyogera eyawali eyali enene ennyo yabyogeranga nti okusoma sikulina makulu. Baggwamu banoonya amaanyi ne gatuuka ne gabula bamaliriza basamidde. Therefore njagala kubagamba basebo ne bannyabo Katonda atwagala kuwaayo mu kyaki simple. Jangu n'ekiweebwayo jangu n'okwebazaako gomanyi thanksgiving celebrate jangu webaze Katonda jangu osanyukire Katonda waayo ng'omutima gwo bwe gukusobozesezza oba gukwagazisa n'ekimu eky'ekkumi oba wote bw'okyagala kyokka ate bw'oba osazeewo okuwa kimu kya 10 kiwe naye with joy nga tebiriko mwekikwatirako mwera kuzza 20%. Nga wakirya mboze 20% gojja birimalirenda akati eyo byetukyeko muli badde mukusigala ng'owekimu eky'ekkumi sigambye abakiwa muliko obuzibu ekyo kyoba osobodde naye tolowooza mbu okoze kya bbeeyi nnyo kubanga ekimu eky'ekkumi kitegeeza ku bintu 10 Mukama omuwadde kamu naye waliyo abalala nga bawa 3/10 waliyo abasenjuka n'agamba Mukama tugabanyidde wakati abo nabo gyebali yendagaano empi. God bless you so much. Mwebale nnyo taata mu linnya lya Yesu Kristo mwana Katonda omulamu nsabira abasumba Mukama bonna abataddeko emitaafu abagamba nti tukoze tutya endiga zaffe okutawulira njiri eno nga baagala kweka ndiga zaabwe Mukama ezo zo zaabwe naye ezizo ziwulira amazima ga Bayibuli. Kwegaliza omusumba omulungi tuyigirize tulungamye tuwe okubikkulirwa tuwe okusoma Bayibuli ffenna ng'ekkanisa kubanga amazima geegalina ekitangaala egalungamya buli muntu yenna. Taata abantu bonna abadde ku bunkenke abamu babasalira kumpi gwa kufa nga bamugamba eyo gy'oli Mukama akumanyemu eb'ekkumi Aliyazi waliwo yaŋŋambye bamubanja Aliyazi za myaka 9 bwe yagenza okubalamu ng'awo yali wonna gyali akola naye nga tannalokoka emyaka egyo gyonna bagimbaliddemu. Taata nkwegayiridde omuntu oyo busumulule kubanga namusabiddeko naagala era okweralikira ku kyamuliko era okweralikira ku kyamukutte. Taata nkwegayiridde amweraliikiriza naye mweraliikirize aloote nga waliwo ejjambi yegaluddwa ng'eringa emusokolamu eriiso oba aloote akabazzi malayika akagaludde naye nga tomutemera ddala aloote buloosi naye yeraliikirireko olw'okweraliikiza abantu ba Katonda. Abantu bonna bonna nobatambuliza ku bunkenke bakuwa tosiima wabakanga bukanzi buli ssaawa mulira kukutiisa mu linnya lya Yesu Kristo. Mukama alibasesemya byonna bye mwali. Mukama agenda kubibasesemya mutuuse okubirekanga mu bimeze mutuuse okubirekanga mu ofiisi gamu mutuuse byonna okubisesemanga. Taata nkwegayiridde bataase bonna abantu abadde balimbiddwa batambulire mu ssanyu batambulire mu kuwaayo nga tebawalirizibwa. Byonna mbisabye okuyita mu linnya Yesu Kristo Mukama waffe. Amen. God bless you. Enkya tujja kukwata ku biweebwayo byonna ebya buli kika. Ku Lwokutaano tuba n'ebibuuzo. Olwokutaano bibuuzo byokka obuuze ebibuuzo buli kibuuzo ky'owulira ng'okimbuuza
ensonga eza bayibuli naddala bye tuba tukutteko, then wiiki ejja tubeera tugenda kusindagaana endala nazo tuzijje mu kkubo ate tusome ebiddako. Mukutu gwa kusoma aba Bible school teweerabira Bible school nga mugwomwenda nga lumu tugenda kuba tutandika okusomesa ku mukutu abali mu Bible school yaffe amasomo gaffe abadiploma n'abacertificate. Diploma twasazeeyo tweyongereyo, graduation nga tetundagikola mpaka gavumenti weenejjako lockdown. God bless you.